Zabbuli ey'okutaano ya mukulu w'abayimbi ya bintu ebifuuyibwa Zabbuli ya Dawudi okusaba obukuumi bwa Katonda. Wulira ebigambo byange, Ayi Mukama, osseeyo omwoyo eri ebirowoozo byange. Wulira eddoboozi ly'okukaaba kwange, Kabaka wange era Katonda wange, kubanga gwe nsaba. Ayi Mukama, buli nkya onoowuliranga eddoboozi lyange, buli nkya naakusabanga ne nnindirira ky'ononziramu. Kubanga toli Katonda asanyukira obubi, tokkiriza bitasaana mu maaso go. Abeenyumiriza tebaayimirirenga mu maaso go, okyawa bonna abakola ebibi. Ozikiriza aboogera eby'obulimba. Mukama akyawa abantu abatta n'abalimba. Naye nze olw'ekisa kye ekingi naayingiranga mu nnyumba yo, naasinzanga nga njolekera yeekaalu yo entukuvu. Ayi Mukama, onkulembere nkole by'oyagala, kubanga abalabe bange bangi. Ndaga bulungi ekkubo lyo. Abalabe bange bye boogera tebyesigibwa, balowooza kukola bubi. Emimiro gyabwe y'entaana eyasaamiridde, boogera bya bukuusa. Basseeko omusango, Ayi Katonda, leka bagwe mu mitego gyabwe bo, babonerezebwe olw'okwonoona kwabwe okungi, kubanga bakujeemedde ggwe. Naye bonna abakwesiga ggwe basanyuke, bayimbenga n'essanyu bulijjo, kubanga gw'obakuuma. N'abo abaagala erinnya lyo basanyukirenga mu ggwe, kubanga Ayi Mukama, ow'omukisa abatuukirivu, ekisa kyo kibeetooloola ng'engabo.